Ekibuuzo kyensookerako okubuuza Mwami Museveni, mubuuza nti eddogo lyewalogesa Bannayuganda okufuuka abatategeera walijja wa? Ekyo ekibuuzo kyange kyokka kyensookerako okubuuza Mwami Museveni. Omanyi ensonga lwaki? Mu Uganda mulimu ensonga ezijja nga zikwata ku buli Munauganda yenna, nga si za byabufuzi, nga teziriko nti onawagira kibiina kino oba oli awagira kibiina kiri, wabula nga zikwata ku buli kitonde ekiri mu ggwanga lye bayita Uganda. Naye ne bwe zijja nga ziri bwe zityo, era abantu abaalya eddogo Mwami Museveni lye yabalogesa nalyo basigala abakyabiraba ng'ebyobufuzi. Omanyi lwaki? Ensonga z'okuwamba n'okubuzawo Bannayuganda ezo si nsonga za byabufuzi, ezo nsonga ezikwata ku buli Munnayuganda yenna, olw'ensonga nti ojja kusanga nga abaawambibwa ng'omwana yali wa NUP naye nga maama we wa NRM, oba nga taata we wa NRM. Kale at least omu ku abamu ku bafamily members be nga ba NRM, omwana waabwe n'awambibwa. Njagala ombuulire essaawa eyo omuzadde ono owa NRM ng'omwana gwe bawamba owuwe owa NUP, nga wuwe wa NUP, abo ebyobufuzi biba bikyakola, biba bikyakola. Bwekityo bwe kiri ne mu palamenti, nti nze neewuunya nnyo palamenti y'eggwanga okuba nti esobola okutuula ne muvaamu abantu abo bokka abatagira NRM ne baba nga be bali ku nsonga z'abantu, nga buli kizibu kyonna ekijja nga kikosa Munnayuganda ng'abalina okubeera ku sayidi y'okukiwakanya kireme kubeerawo bebo abatwagira NRM. Wenebuza nti abakiikirira ababaka ba palamenti aba NRM mukiikirira abantu ba ggwanga ki, okubanga buli nsonga yonna ejja ng'enyigiriza Munnayuganda ababaka ba opposition, ate oluusi si na bonna, lwaki bokka be bayimirira ku sayidi ey'okudifendinga Bannayuganda, ng'ate bwe baba badifendinga badifendingiramu n'abo bennyini abaabalonda, kubanga ekiba kijja bwe kiba kikoza Munnayuganda n'abaabalonda mmwe kiba kibakosezaamu. Kiva ku ki ddala? Eryo si ddogo? Nze nyinza okubuuza Mwami Museveni ekibuuzo ekirala nga sinnamubuuza gye yajja ddogo liroga Bannayuganda okubeera ofuuka abasiru nga bwe tuli olwaleero. Palamenti netuula, abopposition ne bagifuluma, bona basigala ne batula comfortable nga tebafaayo, nga balinga abagamba nti abawambibwa baali Bannakenya, bano abafulumye palamenti bakiikirira Kenya, ensonga zaabwe za Bannakenya, ffe tuli Bannayuganda tezitukwatako. Ebyo biba bikyalimu ebyobufuzi, eyo befuusa ensonga ya buntu, eba tekyali ya byabufuzi. Ekirala, nina ku mawulire nalabye abantu abalajana oba baawo nakawa nga bagenda bagoba ku mataka gibadde bawangalira, abamu babasulidde ebintu bubeeru, bali abekalakaasa badde eno badde eri, si we basookedde newalawo nagye kize kibeera ddala ddala. Omuntu abo abagoba ku mataka babeera ba opposition oba mubaamu n'abawagira NRM kwebagoba ku mataka ago? Kambuze, gwe owa NRM webakonera ennyumba yo ne bakugoba ne wobadde obeera mu mbeera ey'obulyazaamaanyi, omusango ogwo oguvunaanaani? Oguvunaana Robert Kyagulanyi Ssentamu opposition yakugobesezza ku ttaka, oba ovunaana NRM ereese n'amagye ne poliisi bajje bayambeko ku baagala ettaka eryo okulibasengulako? Nti osanga abantu nga basengudde ku ttaka ng'ehoima bantu 500,000, bantu 12,000 ne bagoba ku ttaka. Ekyokulonda ne kutuuka ne bagamba nti owa gavumenti yawangudde ekitundu ekyo, naye ng'awangudde mu bantu abagobwa ku ttaka nga gavumenti efuddeyo kubayamba butagobwa ku ttaka lyabwe. Ate owa gavumenti najja n'abagamba mumpe akalulu ngende mbakiikirire, ne mukamuwa n'agenda mu paalamenti. Muba baloge, muba baloge. Nze naliko ne mukwano gwange omu nanyumiza nagamba balina ettaka lyabwe eyo ebukomero eka 5. Abasajja ne bajja abo abasengula abantu ku ttaka ekirindi ne babagamba mwegule, abegula be basigalawo, abatalina ssente zegula ffe tubaweemu ssente mugende. Batuukako mukwano gwange bamugamba nti yegule, n'ababuuza negule ssente mmeka? Ne bamugamba olina ika mmeka? Nti 5. Ne bamugamba twagala obukadde 60, bw'otwa obukadde 60 gwe osigalawo. N'abagamba okay, kirungi, obukadde obwo 60 bwemwagala mbawe, bwe muba mukwata mu mpenzi mbaviire. Ne bamugamba nti aa, bwe tuba tukugula ffe tukuwa obukadde 10 mu yiika zo 5. N'ababuuza nga mukibaze mutya? Mwe bwe muba mungula mwagala mungule miliyoni 2 2 buli eka, naye ate nze bwe mba neegula mwagala eka njigule miliyoni 12. N'ababuuza mwe mukibala mutya bwe mutyo? Oba okitegeera, ebyo byebizze bibeera mu buli bitundu byonna gye basengula abantu ku ttaka, nti bwe baba bakugamba weegule bakuteekako bakusaba sente nga mpitirivu zotajja kusobola kusasula. Kati ate bwe baga nti ffe tukusasula otuviire, ze balowooza oba ze baagala ze bakwata ne bakuwa ezitagenda nakugasa kugulamu ttaka walala wadde erinkana kwota ya lino eriro lye batutte. Oba okitegeera, ezo ensonga nazo ziba zikyali za byabufuzi. Goza baba basengula baga nti basengudde abantu 800 ku ttaka, abantu 2500 babasengudde ku ttaka. Bebasengula babeera ba opposition bokka, temubaamu batali ba opposition. Naye ne babasengula abantu bebasengudde nemudda nemulegenda oli n'agenda gy'agenze, era n'agenda ng'akyalina NRM ye mu nsawo. Wonna wadda bamugobye ku ttaka, agenda akunkula ne NRM, aba yakafuna akabanja akalala wakaguze, naga nti kulonda kutuuse, n'agira ati yoyo muzeeyi gwe mpaana oli kigalo, naye nga bamugoba ne ku ttaka. Eryo bwe litaba ddogo kiba kimazima ddala. Oba okitegeera, nze kyenjagala eki mwami Museveni mwagalako ekintu eki kumubuuza wa gye yajja eddogo eryo lyewawa bannayuganda okutusiriwaza tutuusa ku eyo level. Ekyo buli muntu ategeera kye yeebuuza ku bannayuganda abatategeera. Osanga abantu bangi nga balaba ebintu ebigenda mu maaso, bo bakulowoozesa nti biri normal, bwe bityo bwe biteekeddwa okutambula. Bangi nga babiraba bigenda bwe bityo nga bakimanyi bulungi nnyo nti nno bye bigenda mu maaso bikyamu, naye nga batya okubyogerako. Nabo weebali n'ababiraba nti bikyamu, naye nga bo bagamba ffe tebitukwatako, kasita tebiri ku ffe. Kimala kumutuukako n'alyoka ategeera nti wamma ddala bulijjo abakaaba tebakaabya kajanja, bulijjo naffe bisobola otutuukako wadde twerowooza nti ffe tuli mu kintu. Beerabira ekintu kimu nno, okumanya nti NRM si kibiina kya bannayuganda nti kya byabufuzi, wabula kibinja ky'abayeekera abaawamba eggwanga lino. Era kyova nti yali NRA, olw'okutya kuswala ne bagituma NRM, kubanga bakimanya nti kebataddewo ekibiina ky'ebyobufuzi kabakitwale nti NRM abantu basobole okujoyininga, naye nga mission yaabwe si yammwe abagyegattako. Ba balimu NRM beemanyi, era balina ne kaadi ezaabwe nga za njawulo. Bamanyi bulungi nti gundi ne gundi ne gundi be bali mu NRM, era balina n'ensonga lwaki bo beemanyi. Kati gwavaayo n'okuwuta akadingidi, oyinza okuba oyagala Museveni ng'omuntu, kituufu ekitalina ogutali musango, naye ate togamba nnyo nti ebigenda maaso mu ggwanga tebirina kukwatako, kubanga ekibba ttaka bwe kinaaba kizze ku kitundu tebagenda kwawula nti ono wa NRM, ono wa NUP, ono wa FDC, ono wa party bweti katumutalize. Bagenda kuyula buyozi kyalo kyonna kyonna babasule gye babasudde, omugagga abasende. Lw'ojja okutegeera nti wamma okuwagira NRM tekitegeeza kubeera musiru. Bantu bangi bamanyi bumanya mbuno Museveni okubeera mu buyinza ya protectinze ebyobugagga by'eggwanga Uganda, yakomezzaawo emirembe mu ggwanga Uganda. N'abatalaba ku mirembe egyaliwo egy'aba Amiini naye obasanga bakunyumiza nti Museveni emirembe gy'aleese gisinga egyaliwo mu biseera by'aba Amiini. Naye baaliwo mu Amiini babbako ku ttaka ly'abatuuze be bakuuma? Amiini yagobako ku muntu n'omu ku ttaka lye? Okuggyako ate ye okugoba abagwira bave mu ggwanga bannannyini nsi bagyegazaanyizeemu. Naye ate abaliwo olwaleero bagoba bannannyini nsi ku ttaka eryabwe ne baleeta abagwira ne balinjoyinga n'osanga nga munnansi ye abonaabona ye atalinaako waali naye n'osanga omugwira ng'alina yiika ne yiika z'ettaka. Kati ekyo nakyo okukiraba omuntu bamale kimutuuza bakimusomese busomesa ye akulage nti nrm nnungi nnyo kubanga by'ekola by'eteekeddwa okukola. Balaba nti okugoba abantu ku ttaka ne baleetako abagwira baba bakulaakulanya ggwanga Uganda nga tebannaba kukugoba ku liryo. Naye bwe banaakugobera ku liryo nti liveeko waliwo omusigansimbi gwe tugenda oddiguza, awo ojja okutegeera nti wamma ddala Uganda abantu abakaaba ddala babeera mu kunyigirizibwa.